na lifestyle amanya nze segawa mu shit amwe bale kulaba kosa nokugoberera nonno olunaku olwaleero tukeredde mawulire lw'ensonga nti omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu oba gwe tumanyi nga Bobi Wine mwattu yafiridwako sengawe kitalo nnyo kitalo ddala olunaku olwaleero ku Sunday akedde na postinga ku Facebook page ye n'agamba nti with great sorrow I announce the death of my senga oba paternal aunt Margaret Namagembe of Kasula in Masaka who passed on last night. May her gentle soul be honorably received in the great world of our ancestors. Nga okuziikibwa oba enteekateeka z'okuziika bakyaziteekateeka ajja kubanga atutegeeza ebisingawo. Nonno sengaawe ono ndowooza babadde bakwatagana nnyo nga w'omulabaawo ali naye mu kifaananyi nga mu butuufu alinga ayina oba alinga amusiba ku mbiri kwegamba ebintu ebyo memories ezo ze zisinga okukaabya abantu ebiseera ebisinga obungi nti omuntu waafiirwako omuntu gw'abadde asinga okwagala oba abamu ku baasinga okwagala ajjukira memories zebabadde babeeraku ez'essanyu ensembayo oba emirundi gy'asembeyo mulaba mutuufu ebyo bimuleetera ennaku ku mutima ne bimuleetera okunakuwala kati nonno byebyo ebiri mu famire ya Robert Ssentamu tebisanyusa bibi kubajjukira senga ndowooza abeera muganda wa taata we kati awo munnange oba okitegeera nti afiiriddwa omu ku bantu ab'okulusegere ennyo ddala kale kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Mungu omwoyo gwe agulamuze kisa yonna yonna gy'anaabaali kale awo nga tuvuddeyo aba B2C Born to Conquer group eyo ndoza mugimanyi Kampala Boys omuli Bobby Rush, Mr. Lee Kosa ne Julio mwattu kati nabo balandi rodi oba twali gavumenti kati nabo bawonye okukonkonebwa oluvannyuma lw'okuba nti baadde bapangisa ennyumba ya bisenge bisatu mu bitundu byawo ndowooza emakindye ennyumba eno yali yabapangisibwa oba yali yagibapangisa ye mwami ande Mugerwa nga yali yabapangisiza ennyumba eyo mubeere omwo musule omwo mukoleremu buli kimu kye mwagala nonno oluvannyuma baavaayo ne bakyankalana oluvannyuma lwa konsati yaabwe oba gundi yaabwe yali awo ku Freedom City ne bafunamu obutakkaanya mujjukira nti konsati eyo Mama Fina buli omu yamuwa miliyoni 5 kati bali eri abaana baavaayo ne bakomplaininga ne bagamba ffe tulina we tufuniramu tetulina bwe tutwala mu gyumu ne tukola obunyama n'otugulira engoye empya tebiyina kye bitugattako naffe twagala kwetwala mwattu we batyo bafuuka independent ne bajja ne bakuwa omuziki ogw'amaanyi nnyo newankubadde nti ebiseera ebyasookaawo tebyasooka batambulira bulungi naye oluvannyuma ate baakikuba ne bagenda waggulu era paka ne kati bakyakikubira ddala kati ennyumba ebalirirwamu obukadde bibiri banonono buli omu kitegeeza agenda kubaako ne apartment ye nga waddembe okukola buli kimu kyayagala nonno baneeno wabeera nga bayimba abantu basatu kitegeeza tebalina kwebeera wala nnyo ate n'ekirala bamukwano nnyo mu butuufu ng'oggyeko ba Bruthries abayimba eyo mu early 2000 mujjukira nti bayimba nnyo ne bakuba ennyimba mpitirivu nnyo era ezaakwatayo kati nonno bano abasatu bebaze mu kifo kyabo kuba bakikubye era bakyakikubira ddala nnyo tubasabira bisima byereere na mikisa musobole okikuba mu kiguse gye kiraga ndowooza kati be bantu abasatu sofa saawa zinene abayima n'ogamba mbutuufu kyekyo eno gurupu yaabwe bali babeera babiri babayita duo kati baneeno ndowooza trio yes kati bakikubira ddala mwattu basobodde okubanga batuuka ku buwanguzi ne bafuna omukisa ogwo okwefunira ennyumba eyaabwe kale nga tukyali mu muggalo nga balala bakyanoonya olugendo oba ekibatwala eggulu mwe musobodde okulagamba kirungi nnyo bayimbi bangi nnyo
abalaza amanyi muno muri musi omuchara manyiki duanga shiba shiba mujukira ndi muloko down yenu hakulide mwe lyato na akolera mwe bintu binji nyo aspice dana na ye mumulaba akolede mwe bintu binji nyo bantu banji nyo abakoze bintu king sahi nyumba ye mwajira bye kati muba muchabuza ati kitegeza nti abayimbi abagezi abayinamu kokubongo bagamba wadene mberezeo katutenkanye wetu sobole okubanga tuinenge je sobola okuyisawe byaffe nokusigala nga tusurvivinga munse kale gego agabadde gakagwao nze sigaba muri shit Thank you so much.